Ya, go at that again. Oya sama wano. Chikole, chikole. Nanti mwe mubera okulabisibwa. Mulia mubera okulabisibwa. Che chibaswaza. Malaya chi. Malaya chi nze nawa ni malaya. Oyo muwala wa musombe mirundi emeka wano. Na kuswaza ogwasemba yetu wayagala Musa sula. Ogwasemba yetu wayagala Musa sula. Obo shitege, nkuweka audio nga ugamba amazi tugaze, amasanyaze tugazeko. Oyasa manyini. Nja kuteka yo nange, nja kula bisa. Nja kula bisa. Nanti kati ya mauli lego, odia oyasa mabwasa. Bamekabe nakasomba matako. Bamekabe nakasomba matako. Ina bujulizi. Bulete. Bumu wa bumu sindikile. Nanti wa obera woku musiri waza. Obera woku musiri waza. Oina vuka kafunti tamba mmele. Che swaza bwe swaza buli kaseera. Tocha swala amawulire goyagalo kwasamirako bwasamizi. Olowooza ekitiibwa bakisomba bwe bakyo gwe. Olowooza ekitiibwa bakisomba bwe buleeta obukakafu obulaga nti ndeeta abasajja. Tomanyira tonda bisanze. Nali siri wa layisi nnyo neŋŋaana akaki okuteeka wano akayumba. Oba okitegeera babeera awo. Nze twajja wano mwene nnyumba nga tumanye n'ennyumba erina kubaamu ke yateeka. Naye Kuluthum ne bbaawe Acram basula awo bammazeeko emirembe. Ddala bbaawe kuba nkimanyi omukyala oyo byonna abiraba ebigenda mu maaso. Tosobola kuŋŋamba nti oli mukyala wa buvunaanyizibwa. No awantu wano nga wafaananawo bati. Wano mbaddewo emyezi munaana. Twakabongera emyezi ebiri. Kati ayagala claiminga mbu nga ŋŋamba mbu omwezi ogusembayo gwa simanya security. Naye njagala bbalage eno ennyumba nti security omwezi guba gwaki nga najja wano nga wano wafaanana we bati. Oba okitegeera yatusuubiza nti agenda siigawo. Bannange wafaanana we bati. Oba onfuna. Tosobola na kukyaza muntu wuwo. Nateekawo buteesi kati. Kati omwezi ogwo bw'ogusembayo ogwa security, ndaba akakantu we kafaanana. Imagine ng'omuntu omuwadde emyezi gyo gyonna. Oba onfuna. Kati kimuluma okuba nga yakwana n'agaana. Kati ali ku bba wange. Kinuma nti ne bba wange naye bamutaddemu ebigambo naye nakkiriza. Oba onfuna. Yateekawo eyo geeti. Waliwo geeti enkadde. Nateekawo eyo geeti n'ayaga nti ayagala kubeera okuteekawo obuyinza. Oba onfuna. Then nateekawo eyo geeti empya. Kati alage nti ye bosa ataddewo kinene ennyumba akyusizza. Akyusizza. Oba mukitegeera. Kati we yakyusa n'atandika okubeera ng'omulalu. Yena bbaweereza voice note ku note kuva we najja wano. Banange nange ono mukoya omuwala yajja ate ng'ayagala kufuna buki bukakafu naye n'embumumma nga saagala mawulire naye ono gayi andeetedde okujja mawulire muba munfuna banange mukoye kuba yantiisatiisizza dda neera azze ku makya ndowooza ng'ayagala kunkola kikyamu angambye bazzeewo ne mukazi we neekubidde omulanga nesiri wa kamera nnyo. Nanti buli jocho ya galo, ochifunye. Ka video okafunye. Okafunye yongero nkwate mataka. Okafunye okamala. Temu kya swala bannange. Mukyalawo n'omuteekaawo. Mukyalawo n'omuteekaawo. N'osomberamu bamalaaya. Kwata bu video ndage nti nakasomba ono
No. Seta gana kuata kwa bawati. Mani achoke demirundi mingi akumanyi. Uroza taku mani. Nanti gomu teka mwe bigambo. Nizi ninobo hudi. Ninobo hudi. Nizakira. Emi mungu kia sora basaja ninobo hudi mwenye nyole. Basaja chivyo matako. Basaja chivyo. Basajachi. Choka mba wengenda wali mba chariba amejikuruma. Loku batu wafuna tuwayaga. Kacho uli ofa. Akasoro kotamu zao. Uli ofa. Uli ofa. Akasoro kotamu zao. Uli ofa. Uli ofa. Wanku ananenku gana. Wanku ananenku gana. Nela bantu wemba nyumize vili wana. Nela bagamba bugambi bunji. Banange chisaja kukite. Wachima. Kwa hizo kumago. Nakulaga. Atola wafiridua fatu, wafiridua nyo. Twala. Omusango gwo kulopa. Ekisajja kimazeeko emirembe. Kisulaawo ne mukazi wakyo. Simanyi oba bonna bategeera. Oba omukazi waba ategeera bannange. Nkwegayiridde Tereza omubaawo. Lekera okubeeranga mawulire n'omuwolereza ebitategeerekeka. Oba okitegeera. Amazeeko emirembe. Wano nali manyi wabina kubeerawo keyateeka. Oba okitegeera. Ne nyumba bagala jefunda kibaluma okubanga nze nsula wano obashitegeera yayagalusa okunnimbisa embawo zino nteekewo akayumba k'enkoko ne ngaana because nga siri wa rahisi Nze njagala kimu kumvira mu nyumba afune gye yeetundira awalala oba agende ku street. Omanyi abakazi bagenda babeera awo nti gundi wankwana ne ngaana gundi tomalaako ezo blackmails twazivaamu dda. Nze nabagamba omulembe gw'okubba abasajja gujja kukoma ku Acram. Nze siina kye ntya oba gyeyo kamera. Tutuuke gy'oyagala. Siringa bantu balamba ogena kujjo kamera mu ngambe mu embu ntide kubanga anze manyi mbera ku mazima sokati ebintu sabitini sokati bwenda abantu nga babukira emboze ne gweno otala bantu omusajja abanja sendeze za nyumba notala bantu omusajja abanja sendeze za masanyalaze notala bantu omusajja abanja sendeze za amazi obo kitegeera so muni mu ebintu bya abantu abasinga ne neunya nti mbumu agala commenting abu commenting olokuba oli eyo olira wakuboye Fera nagena kone wachi ya mama. Nga ayitiriza owamara ya mnyumba. Ayitiriza okubera n'abavubuka ne babeera omwo nga bakozesa ebiragalalagala. Era lumuba ayasana endabirwamu. Okitegeera. Mwe mujje mukwate kkubo mulabe waasula mulabe n'ennyumba bw'efaanana. Lwe mujje okumanya nti omukyala oyo enjagambi kasitoba ng'ogikozesezza bubi. So kati nze mugambe sirina kirala kye njagala. Mugami njagala kimu sente. Okitegeera. Njagala kimu sente. Okitegeera. So kakati ye bw'abeera awo n'alowooza nti akula muserebu ajja kutyama olw'okuba mbu kamera. Nze nabagamba sitya kamera. Sitya danger. Awo wenkayanira wange. So omuntu yenna ng'ali eyo tanazimba saagala ayogere. Kubanga nzifa abalandiroodi ffe tumanyi kye tuyitamu mu nnyumba zaffe nga bapangisa bazivuddemu. Aba abantu bakozesa ebiragalalagala. Osobola okujanga ennyumba bagyokyezza. Kikoze obintu waliwo omukozi abaddewo yavaamu wandibadde mujja ne mumubuuza. Era ekyamutwala ng'omukazi asiba mbu amutuntuza buli ssaawa ng'alowooza mbu yaloopa. Yaloopa ewaani, yaloopa ew'omwami we. Kuba ye omwami yeesonyiwa omukyala olw'omukyala okuba nti abalize ekimala ate ng'abalagira mu nnyumba omusajja gye yakola ki? Gye yamupangisiza. Mwibali yao ni ba neba basi baba mwola bao.
era n'omusajja we yakajja emirundi egisukka mwena ng'asanzeemu abasajja ab'enjawulo. Naye nga bw'omanyi omuntu apulayinga kuula aze kulaba mwana we n'alaba omwana we bambi n'akwata ekkubo n'atambula n'akola ki? Okitegeera. Lumu waaliwo fayiti, era teeka yangamba waaliwo fayiti, kati ntuuse nga mbikooye sikyagala kuwuliriza nsonga ezo. Oba okitegeera. Nga njagala ave mu nnyumba, kyekikulu atambula agende. So nze obuzibu bwe nina n'omuwala we si bwamalaaya nti kuleeta basajja be mu nnyumba, tebinkwata. Obuzibu bwe na mwami we. Naye ekirala nkooye okubanga buli ssaawa bajja ne bayomba, jjukira aba ayina batamiivu bava mu mabaala bwajja bwekakwata omwana w'omusajja. Ne bano abasajja tubeera ku bizibu. Tekafuddeyo na kulowoolereza ku mwana, okitegeera? Tekafuddeyo na kulowooza ku mwana olw'okuba bo bakozesa biragalalagala. Nze nkooye ebiragalalagala mu nnyumba yange kubanga munnange bajja leeta obuzibu, omukazi afulinawo obuzibu. Era n'omwami namugamba nti mukazi w'obulaawo afunaana obuzibu nga bagamba nti Acram ate yaleese obuzibu mu nnyumba. So kati nasaddaasa omuntu ebya Uganda mubimanyi. So munnange sikyabisobola. So ye kaagenda afuneka awala. Ate naye ekirala information bakagimpa nti bakamugoba ku nnyumba emirundi ng'ena. Era nga ekimugobezaayo nsonga zeezi mu biragalalagala na bwamalaaya. Oba okitegeera, bulagalalagala na bwamalaaya. So kati ebyo bisigadde yamanyi.